obunkenke bweyongedde ku CPS mu kibuga ekye Masaka. Omusibe omu w'afiridde mu kkomera, kakati nno bano abaayo abakulira poliisi na bonna bali mu kasattiro akamaanyi. Nkubuuzaako gy'osinzidde, weebale nnyo, weebalire ddala okuva n'okubera enteekateeka zaffe ez'omuzinzi waawe ez'omuggundu. Mikwano gyaffe abali wano munda mu ggwanga erya Uganda nammwe abali mu mitala w'amayanja, tubagamba mukola ky'amaanyi nnyo okulabika ng'ate mutugoberera. Subscribinga, sharinga, commentinga, twongere okulabika nga tukolera okufefetta okw'omuzinzi kweetaaga okumanya yonna gy'osinzidde, mwana wa mama, mwana wa taata. Ensonga eriwe yongedde okulabika ng'ekwata wansi ne waggulu, ffe ng'abakugu abali wano ku ground okwongera okukolera okufeffetta bassebo ne bannyabo, nsobola okutegeezaako ekiri e Masaka ku CPS kifumba mutuku. Omusibe wagenze maaso n'alabika ng'afunamu obulwadde lwadde bambi, wakati mu ngeri ey'okugezaako okwegayirira abasirikale abali in charge bagende maaso okulabika nga bamuta, oba oli awo asobole agende okulabika ng'afuna eddagala oba nga amira ku makerenda ge bambi. Wabula yakanyiza kulajana, afande saasira, afande yamba, afande taasa ya wakiri bandetereyo ku makerenda mireko, naye ng'abasirikale bamutunuulira kyamuli nga bagamba nti ono yabadde katemba, nga bayinza n'okwongera omwongerako empingo ezisingako awo okugezaako okubazannyira ku bwongo nga yeefula omulwadde. Bwati musajja wattu okusinziira ku nsonda enneekusifu, newankubadde nga abavunaanyizibwa ku nsonga eno obukosi bakyagaanye okubaako kye boogera, bano bana bamama, bana bataata, embeera yagenze maaso okulabika nga etabuka ku mulwadde ono wakati matumbi g'obudde ekiro, naye nga tewali muntu n'omu ali ku duty oba nga tewali muntu n'omu ayinza kulabika ng'ayamba musajja wattu ono okulabika nga bakola ekisoboka. Kati mbagirawo mu kiro nga obudde bukya, omusibe ono n'agenda maaso okulabika ng'ate obulamu bugenda etagenda badda. Nsobola okuwaako ekigenda maaso wakati mu makomera ge Uganda wano, of course singa kugamba, singa omuntu bavaayo ne bakugamba nti twagala kusibira mu kkomera lya Uganda, toyina kalungi konna koyinza kulyesimisa. Oba oliawo nga amakomera agali mu mawanga gali gabannaffe abaayitamu oba abaakolamu, ng'omusibe ayina eddembe lye, ayina rights ze okubeera ng'afuna medical services, okusoma, okukola ebintu eby'enjawulo. Wetwogera wano munda mu ggwanga erya Uganda, bassebo ne bannyabo, omuntu waakutwala mu kkomera n'akusibisa oba singa kakutanda n'ozza omusango ne bakusiba, obanga omuntu agenze emagombe yennyini. Kati embeera bwe zityo bwe zikyali, of course tukyali ku ground okwongera okufeffetta ono eyafudde y'ani, yabadde na birwadde ki, yazza misango ki, ensonga zaabadde zitya omusibe okuvaako okulabika ng'ate afiira mu kkomera ng'abasirikale beesuliddeyo gwa naggamba. Of course abasibe abalala bali mu kutya okw'amaanyi kubanga guno omulambo gwongedde okulabika nga gusigala mu kkomera wano. Ne basibe abasibe abalala osobola okutebereza mulimu Kaduukulu munnammu afudde, olabako ku mulambo oguli awo entiisa esobola okulabika nga egenda mu maaso, gwampuliriza n'awandaba. Ensonga bwe zityo bwe ziri, subscribinga, sharinga, commentinga, ffe twongere okulabika nga tukutuusaako bye weetaaga okumanya yonna gy'osinzidde. Yenze Semaganda Moses Hope, lwa Kampala Media TV.